obubaka ba Paalamenti basabye abantu bonna abalina abakuumi okubayisa obulungi okusobola okwewala embeera ezibaviirako okwekyawa ne babatta. Kidiridde Wilson Sabiti abadde omukuumi wa minisita omubeezi w'abakozi n'amagye Charles Engora okumukuba amasasi agamutiddewo nga ababadde obategeezezza nti omukuumi ono abadde yeemulugunya ku nsasula ye. Mbako mchalo wa district editor Rosa Ropende Alabudde ba minister okwejjamu omuze ogw'okusooka okwoza mu nsimbi z'abakuumi baabwe ne bazibawa ng'obudde nga bwayitako dda. Kampala Shamim Malende asabye abakuumi ne bakama baabwe okuwuliziganya nti kye kisobola okumalawo embeera ng'eno nga eyagudde ku minister Charles Engora. Fenna tuli bantu oli asobola okubanga mukuumi gwe ng'oli mukama we naye naye asigala muntu alina ebyetaago eby'obuntu era yeetaaga okuwulirisibwa era abeera affected n'ebikolwa byo oba n'ebigambo byo. N'olwekyo bw'obeera olina omukozi yenna gy'oli oba mukuumi oba si mukuumi olina okwegendereza ebigambo by'oyogera, olina okwegendereza engeri gy'omuyisaamu ate olina okubanga muwuliziganya naye n'otegeera ali mu mbeera ki, kubanga olumu ayinza okubanga avuddeko olw'ebisibu bye eby'ensi naye ate obusungu najja n'abukumalirako, oba olumu ayinza okubanga alinamu okwemulugunya ku ngeri gye mukolamu naye n'atayogera olw'okubanga akutya. N'olwekyo tubeere nga tuwuliziganya abakuumi ne bakama bawe abakozi n'abakozesa. Ate mumbako mukyalo wa district editor Rosa Ropende Alabudde ba minisita okwejjamu omuze ogw'okusooka okwoza mu nsimbi z'abakuumi baabwe ne batazibawa mu budde. Nkimanyi bulungi nti waliwo baminisita bafuna ssente z'aba bodyguard ba driver ne bazikozesa. Guno omuze mubi, mulekeraawo okukola ebintu ng'ebyo. Oli bw'aba ali entitled, bw'oba ozifunye zimuwe nga bwezekyetaagisa. Naye ate njagala kusaba ne UPDF. Oba ddala kituufu nti myezi etaano omuntu abadde omusirikale ono abadde tafuna ssente. Kiki ekireesewo ekizibu ekyo? Nze njagala kusaba gavumenti okunoonyereza ku kintu kino n'okuggyawo ekizibu kye tulina. Nze ntula mu kakiiko aka Public Accounts Committee. Naye tulaba abakozi bangi nnyo. Omukozi awaddeyo account number, amannya agawaddeyo, national identification agawaddeyo. Naye myezi esatu afuna musala. Omwezi ogwokuna sente ne baziddiza ne bagamba nti waliwo ekikyamu ne nnini, waliwo ekikyamu n'account. Kijja kitya nga nawaayo ebintu bino byonna kuva mu ntandikwa nga nakayingira mu ministry. So bino tulina okubiggyawo. Public service, ministry ya finance, n'abo ba finance accounting officers ne human resource mutuyambe abakozi bafune sente zaabwe buli mwezi nga bwe kyetaagisa. Ate mbaka wa Buhwejo, Francis Mwejuche, agamye nti ekigudde olwaleero kyakuyiga eri buli alina gw'akozesa. What has happened to our colleague, to a minister, should challenge us to appreciate the conditions under which workers live. Whether it is a house helper at home, whether it is a doctor in hospital or a teacher, the person who looks after your children, the person who looks after your life, the person who prepares food for you. As I talk now, the doctors are demonstrating. It's the doctors that look after us when we are sick. The teachers are demonstrating. It is the teachers that look after our children. It should challenge us to now appreciate these conditions and make sure that people who look after our lives are paid better. Because at the end of the day, our lives are in their hands. Minister John, ate minister ow'ebyamawulire n'okulungamya eggwanga Dr. Chris Baryomunsi asambaza ebyogeddwa nti omujaasi Wilson Sabiti nti yeekyaye olw'okuba amaze ebbanga nga bangi omusaala gwe era ategeeza nti gavumenti egenda kuteekawo akakiiko akagenda okukola ku nsonga ez'okuziika minisita. Katikilo wa Buganda Charles Peter Mayiga alabudde abantu saatuukira ku ttaka ery'Obwakabaka ne baagala n'okulemesa Obwakabaka okulikozesa bano nti bakolebwako mu mbeera yonna mwe bajjira. Bino abyogeredde ku mbuga ya Gombolola Busimbi watemeddwa evvuunike ery'eddwaliro erigenda okuzimbibwa Obwakabaka nga lijja kuba lya mutendera gwa Health Center for era lyakubulwamu Ssekabaka Edward Muteesa II nga n'emukungwe mu Buddu ate era n'ennyenga wakuzimbibwayo amalwaliro ekika kye kimu. Naye ate ababadde baagala okwekiika mu nteekateeka eno balina ebika abamu n'okuba bakulembeze wano bibaddewo wano
na enze sali fako nyonga manjiba ajia kutuke chiseda ba inu kubivako kawaka kata kuonge kamu kubo wekata kukuba magenda kakuba madda etaka lia kawaka lia kwesoka siri ya kwesoka edanja gala mujukire nti kawaka aiti kwa sebu ufu wango tebuli sali mbiru amu mbwa etaka line nja ulo nene nyoku sente enkalu obaku mabatike karamoja kubange bazi ye karamoja osoro okulieva gajja nogenda na liono litusa ne zaire wepo nga abata wanya abantu kutaka bali lieva gajja ne bagenda bali kasuke zaire ne tujja kuliba jako ne buli badi. Ate minister owensongeza kabineti abagenyera omwogezi w'Obwakabaka Oweekitiibwa Noah Kiyimba asoomoozezza abantu okukomya okwejjanjaba nga tebasoose mu basawo. Abantu baffe bangi batugenzeeko olw'okulowooza nti buli lw'ofunamu enkenyera ng'omira ka panado omwana omutwe gumuluma nti katumuwe ka panado oluusi okulumwa kw'omutwe kaba kabonero nti waliwo ebitagenda bulungi mu mubiri nga byetaagako abasawo abakugu okukebera ne bamanya nti a kino kye kikuviiriddeko okulumwa omutwe. District Health Office ayogedde ku bagenda mbamulerwa okufuna okuyambibwa abakyala ate era bangi ne bafiirayo. N'olwekyo kikulu nnyo okuba tukozesa amalwaliro n'okukozesa abasawo abakugu okuba nti batulungamya mu nsonga ez'ebyobulamu. Atwale byobulamu mu District MTN Vincent Kaweya ategeezezza nti eddwaliro lino lyakuyambako okutumbula ebyobulamu mu MTN. Kyokka n'aloopa embuga okweyongera kwa mukenenya agambye nti kiva ku bakyala abakyagenda mu bamulerwa. Mitiana District bebamu ku bagenda basereba akawuka keeyongera okusaasaana ate mu baana abato ab'obuwala naddala nga tulina okukola ki okukalwanyisa. Ekyokubiri tuyina y'abazaalisa babayita bamulerwa. Bamulerwa bakoze omulimu munene nnyo okutta bamaama olw'ensonga nti babaweereza malwaliro ng'obudde bukoze eki bugenze. Ffenna gye tuli eyo tukubirize bamulerwa okuweereza bamaama oba banakazadde ng'obudde bukyali tusobole okutaasa obulamu obw'amaama n'obw'abaana. Ate mbaka omukyalo wa District MTN Joyce Baagala ne ssentebe wa District Patrick Mugisha baloopye embuga ekibattaka ekiri mu District eyo. Tufuna baaradisa abamu nga bafuuka ba clearing agents. Bababbi b'amataka bonna bwe baba bavudde e Kampala baddukira mu ofiisi z'abaradise. Ate bagendayo omunaku omwava asemba tafunirayo bwenkanya. Eyazze ne ssente nnyingi yafuna obuki? Obwenkanya. Ekisenda abantu wano emityana kyeyongedde okweriisa enkuli w'ekitiibwa. Enkaayana ku ttaka mu ssaza lye Ssingo zikyali z'amaanyi ddala. Kaakati nno nga twetaaga ffenna okwasiza awamu ssente bakyogeddeko era saagala kukiddako nnyo. Abakulembeze sayidi emu balowooza nti oboolyawo bayinza n'otwala obukulembeze obulala bwonna. Waliwo abakulembeze abalowooza nti buli kimu kyabwe era ne bwakusanga ewawo awuliranga naawo nawo nti wawe. Omwami wa Kabaka atwale saza Ssingo Mukwenda David Nantajja asabye bannassingo okuwagira omulimu gw'okuzimba eddwaliro lino. Parliament ezzeemu okuyisa ebbago eriwera abantu ab'ekikulu ekimu okwenyigira mu bikolwa eby'abafumbo erya Anti Homosexuality Bill erya 2023 oluvannyuma lw'okuddamu okwekenneenya obumu ku buwaayiro obwalemesa omukulembeze w'eggwanga okulissaako omukono. Ababaka abawerera ddala 34 be bawagidde ebbago lino okuyita so nga omubaka omu yaliwakanyizza. Mu bbago lino omuntu anaapangisa ekifo eri abantu abeenyigira mu muze guno ng'abamanyi waakusibwa emyaka 7 singa anaasingibwa omusango. Ate omuntu anaagaana okuloopa abantu abeenyigira mu muze guno waakutanga engasi ya bukadde bw'ensimbi za Uganda 10 oba okusibwa emyaka 5 singa asingisibwa omusango. Nampala w'ababaka abali ku ludda olw'obula gavumenti John Baptist Nambeshe agambye nti gavumenti tesaana kutiisibwatiisibwa na buyambi obuva mawanga g'abazungu kuba erina obugagga obumala okugiyimirizaawo oba okuyimirizaawo eggwanga. Speaker of Parliament Anita Among Alabudde ababaka okukomya okutonda eggwanga lyabwe olw'essente batuuke n'okukkiriza emize egitajja mu bantu gireetebwe mbu mu ggwanga.
Eddagala lya bukadde bwa nsimbi wamu n'ebintu ebirala byononekedde mu ddwaliro erya Buyikwe Health Center 3 mu kibuga kye Buyikwe. Mukoka bwakulukuse n'ayingira mu ddwaliro lino era abasawo wamu n'abalwadde basanze akaseera akazibu okufuluma ekifo okwetaasa. Omusasi waffe Sseruyange Christopher, katuwa ebisingawo. Enkuba enefudde embi okumala kumpi essaawa nnamba eviiddeko emyalo okujjula. Nereka nga Mukoka akulukuse n'ayingira mu ddwaliro lino n'asaanyaawo eddagala eriwerako lya bukadde bwa nsimbi ne firiji akozesa okuterekamu eddagala ku ddwaliro lino olw'okuba amasannyalaze gabadde ku egali aneetulika. Abasawo basanze akaseera akazibu ng'amazzi gabasazeeko mu bizimu badde batudde era abadduukirize babataasizza okubeetika okubafulumya n'abalwadde nga bakunkomalidde awo. Serunjagi Dani nga esipiika Tawuni Kansi neye Buyikwe era nga bimu ku badduukirize annyonnyodde ku mbeera nga bwe badde. Tulina obuzibu bw'omwala guno guva wano ku ziri wano bazikinguzi sigava eri nga ku makonge ne gasalamu paka wano ku ddwaliro. Kati omwala ogwo gweta amazzi nga mayitirivu ne gayingira paka oddwaliro. Twesanze eddwaliro lyonna eno eri labalatole n'abasawo gye bakolera nga lyonna lijjudde amazzi up to maybe okutuuka ku level ya dinisa era abasawo abamu tubasanze babasitudde busituzi okubajjayo abaami webasitudde okubajjayo. Then eno fridge etereka eddagala yeekubye kubanga amasannyalaze agenze amazzi n'ebwatuka. Yes. Meya w'ekibuga kino ekyebuyuke Mukasa Edward ategeezezza nti ekizimbe kino we kiri waliwo olutobazi era ng'emirundi mingi enkuba bw'etonnya ey'amaanyi Mukoka ayingira mu ddwaliro n'asaanyaawo eddagala wabula nga Tawuni Kansi yamadde okugula ettaka era nga disitulikiti yatandika kubazimbirako ebizimbe basobole okusenguka okuva mu lutobazi wano. Akulira ebyobulamu mu disitulikiti naye ebyokwe Dr. Richard Bosa ategeezezza nti bamaze okugenda ne kontrakita eyaweebwa eddimu ly'okuzimba eddwaliro ebigenda okudda okulabika nga yangu yaako omwezi ogujja basenguke. Kakati era ebintu byonoonese era buli mazzi lwe gajja byonooneka ate nga ne wiiki ewedde era gaayitamu. Kakati tubadde na kontrakita waffe oyo wa OPD ogezaako okulaba nti ayangu y'emirimu tuvaawo mu kisenyi tudde mu kizimbe ekipya. Ku lwakinaana mwenda kutunze biri CBS FM Mandiso Radio eyavuka omulembe Omutebi. Nze Sseruyange Christopher eno mu disitulikiti eye Buyikwe. Mu disitulikiti eyempigi nayo abaayo enkuba erese bali mu maziga. Omusasi waffe Yoweri Muse alondodde ensonga eno. Amataba gasazeeko ebyalo ebiwerako mu disitulikiti y'Empigi era abaliyo balaajana. Abantu boolekedde okufa endwadde eziva ku bujama olwamaze okwanjala mayumba gaabwe nezikabuyonjo okujjula mu byalo ebisinza okukosebwa mulimu Bukunge, Bukibira, Bugeye, Golo, Migombera y'Enkozi ate nga ne ku kyalo Kizimu mu kibuga ky'Empigi naye abaala basaziddwako amazzi. Mayumba mangi gayingiddwamu amazzi era nga abaayo bagamba nti batayombibwa mwangu boolekedde okulumbibwa endwadde nga n'abamu batandise okutula ebweru. Ebimu ku byalo ebisinza okukosebwa eggolo abaayo boolekedde okukosebwa ennyo ekyamaanyi kubanga n'abaana katolosi agenda ku masomero olwa amazzi okwanjala. Ssentebe w'eggombolola y'Enkozi Buye Francis agambye nti amaze okuwandiikira disitulikiti y'Empigi okulaba nga bakosyekola okuyamba abantu bano obutalumbibwa ndwadde. Kinana mwenda katonyeze bbiri emmanduso leedi y'abavubuka omulembe Omutebi Yoweri Muse Empigi. Nga tugenda mugebweru bingi byogeddwa naye bino binajjukirwanga. Ensonga eno twajogerako emyaka n'ebisibo egiyise naye abamu ne balowooza nti ebyo by'abasiraamu tebibakwatako. Ensonga zigenze zitabuka ezigenda mu kutta abakazi wa kisu abantu okubawamba n'abalala beewamba kutta abantu wano ne wali. Embeera eno wadde Uganda erimu eddembe ne bannayuganda bali mu kutya. Ebigambo ebyo bya Mulangira Nakibinge. Mawulire ebweru w'eggwanga pulezidenti w'eggwanga erya Eritrea Isaias Afwerki anenyezza ebiwaye ebyamajje ebirwanagana mu ggwanga erya Sudan olw'okuwamba enkyukakyuka ezaakolebwa mu kiwendo kya 2019 ng'agamba nti eggwanga lirina okuba n'amajje ga mulundi gumu so si ebiri. Pulezidenti Afwerki agamba nti waliwo obwetaavu obw'amajje okukomya okulwanagana kuno era ng'ekisaana okukolebwa gwe mukago ogwa IGAD ogutwala amawanga agali mu kitundu ekyo okulaba nga guvaayo bukubirire
okukomya okulwanagana kuno. Ye President ono wa Eritrea agambye nti ensalo ze waabwe nzigule eri ababundabunda abaagala okuyitamu okugenda okudduka olutalo e Sudan, wabula n'ategeeza nti mu ggwanga eririe tegenda kubeerayo byakuteekayo nkambi z'ababundabunda. Gego Obudde ono, nze Olivia Kwagala.